Faida buli Sunday sawa bili joina kubanga tola banda bategezeza omkulu Jonathan Jackson Mugudwa Alimfield amtashabe on Facebook Twitter Instagram edanga Jackson bagamba mwekumire ko agenda kubanga tabira live anytime from now nabayimbi abenja ulokuli Alan Tonics tukutumira ko obale kubanga te checho mukadde twakufunye da wabula wake benda. Over the weeks, tubadde tuwagira nyo kwa ikbenda, nga tubasuubiza, ne tubagamba omukulu ono, yale kulira, bali tai tai mabayimbi abalaba je, nga baso wolo kupanga tebe simba, woba tunyonyola, chechi we simbiza, woba mbaba ita King Saha, erango omukulu ya imba, uliimba naluwa bebe kulu, nga ya gamba, nti omukulu yo zakayo, muwala na nyo nebida labinji, nga wechigambi, wamubigambo kusinzira we imba, uliimba, na gamba musasule nsimbize, ya tugamba keda, nti abanje omukulu ono, wabula tona uko lwalero wa ikbenda, avudeo na tunyonyola, lwachi ya vambu kulembe zewa uma, why would he actually come up? Osubira nsonga chezimulete do kubanga yogera ku nsonga za uma tugamba abakulembeze mana ababiri abonna basobola tubade tumanya ja tugamba mulonde King Saha oba mulonde Cindy kuba yamudira mbigere wabula tugambi bonna basobola you never know and all na yongera kubanga tunyonyola nte cha mujambo kulembeze wa uma yali futwa yali 80 day he tells us one day agenda ku state house na sanga yo mukulu fina masanyalaze yali agamba nti mukulembeze wa uma bulije twali twabuza nsonga chezale tedo mukulu kuva uma nebidala binji nga tetubimanyi wawo nako lwalero abitanyiza na tunyonyola binji nebisingawo ogenda kubanga obisanga mu mbozi omukulu Wike Benda ebira sijja kubanga mbyogera ko wabula ate nawe ko byera bira bonna balina potential lwa kubanze ngenda ayate kisoboka naye bonna basobola kyengeza kugamba nyate nnoba kugwempa kalulu okitegeera era kalunze ngenda kawa Saha lwacho kawa Saha yaja nampikira mu byayagala kola byebimu ku byenayimirizaako omukulembeze bwange obulambulukufu okulobolezo muyimbi ajja sikulobolezza gwali mu myaka etaano kumi oba waliwo akyajja yandisanze foundation nga nzito abeko ne walinnya agende okitegeera yamaa bali ate mukulu waffe bebe kulu ye atamuzoleya muzoleya nti talina figa era talina potential kuba nti ate okulembera abayimbi ate kwokira makuje nze ntunulira musajja bye yaŋŋamba maybe Saha yandiise bebe kulu namuyitiramu manifesto ye maybe bebe kulu analaba nze kyenalabye nekyaka tebanatuulako kwogera uma yali efunye ku sente si bwe kiri miliyoni meka kikumi Chikumi, sinza haba game, siyo nechimanyi. Atena hobi njini bache ogera. Zara gawa. Entema antema nkulu nyo, waka accountability. Nkulu, ze simanyi, techisoke, chokubiri, wazi jawa. Badeyo! Chokamba salita agari za industry, badeyo wafune sente bakule chintuwe chitufu. Baba, wisipa za bawa general, badeyo! Niyo lawe bintu vya online yebio. Bake, mzemba ku computer wano. Nenjiga bia njagala, nengamba Saha, obululu kumi, Asindi abiri mu butano. Hey. Ato na wakanotia. Munjogere nyangu. Egeri kwa wale Cindy obunji. Tiagenda kupo obululu. Nyemba mbade Saha obunji. Aha, ogambe Saha. Lukumi na ngamba Cindy abiri. Lukumi. Kati wala kendo kupo obululu. Kugambe, tola banti chances ziba nyingi. Hey. Bowori mabega wa computer. Zeze mkwezo yokela ko. Bebi jole mesa. Mwaga la gata bantu. Mwala genti muli open. Allegations zari zira ganti. Bweja kuvirako kuva muuma stilu zali nkwenga bozogedde ndi mwake na mu state house omukulembeze nga kuise ali no sanga iyo muntu yali abuvudde ko Sophie Gombia no vamu how true is that tamu sanga iyo naye yali ageza ko gamba nti ye president atenga yabikola chi yabuvamu era to ayaukana mu binyo kuba nze mpa abantu ebitibwa naye bwosuka ngambade nko kitibwa nokola ebintu ebiri ngabya unyisa mwana Nemulabisa mwana naye history na musonyi wo bayansonyo simanyi ne siri story kwati yakola chali chicha nenda kweta ba mukalulu kano nenda kulonda za kangubulire ne wola ba mbyogera ko kati embere yaliwe yali uma bali bajifute politiko atenze sibiri mwelyo ze namanya najja kuyimba sani saba na Uganda sitegera nensi yona kati bivude welyo uma eliwo abayimbi ndi muyimbi atenze nakuba ku board lwa kuba nesi Nesetula wesetu. Kule mbele chitongole chiramba chine miyake satu. Chikoze sente unobukade unobukade. Ngongamba simanyi kule mbele. Just manyi kule mbele. Ngavuyo mwa manja yaga lulaga. Chikuru nyo.
niwe mbango na agala kwate na agala kwate na tenso nga tewali aomba sisobola kukulembeze ngo chali muuma buzibu chibu wasingo kusangelelia kugama kuduke monte zalao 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 yabanga mu nebe tebyandya kwanze manyinyo kuba fala mia I can accept to be a fala ne nkolo mulimu gwanga kuba kisele bisinga president abamuvuma owe gwanga yene yevuna ntabalaba na baba tulaba okitegeera so obukulembeze bulina okwefuula fala so betebyali tebinda naye ebirala bunanfuusi bunanfuusa abantu abamu bwali bungi naye nga kati bye bigenze bakyali bange babiri besimbyewo kati tugende mu maaso. Okay, when your chalice best in Bionga, Baliba video, you know, Kwanga Temkwano, Tolaga side, the white band of Mulabio, Mkulembezom Tufu, Wabula Tuliso, Apiokanga Tigged and Songa Chwachi, Ayavombo Kulembeze, Abambuza, Umkulu Jackson, Gataja. Anytime from now, we are bringing you up. Hey, Abatala, be live here, Gulo, Mbajukiza, Nabagambi, you guys must be dua. Era mukwano munonyeka live ako musobola kupanga temu kalabako. We always give you the best lugambo around town. We give you the best entertainment news. Netwa tusako biche bituseo mu industry ya Uganda. Muba yimbi bafe, muba superstar ziba fabenja. Ulo actually being a muimbi doesn't make you a superstar. Ne wabula atetu inaba superstar. Ngo litali na mu music industry. Wabula nge chintu ya chikwata yonge do lugambo lutambulida kuoyo. So tupatusako every kind of people. Wabula ato unako